olwaleero omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni alumaze ekali luwere ekitundu ekyamuleeta mu buyinza era ekyakazibwako nga mmeka ya NRM. Museveni asookedde ku ssomero ly'ebyemikono Excel Vocation Institute eryatandikibwawo mu nnakibiina lukulwe era ssentebe w'ekibiina kino mu disitulikiti y'Bukomansimbi Haji Shafik Mwanje gyaguddewo ekizimbe ekipya ekyabbuddwa mu linnya ly'abayizi mwe bagenda okusomera. Oluvannyuma asisinkanye abantu ku mukolo ogwategekeddwa ku kisaawe kya Kalule mu ggombolola y'Ennyimbwa. Wano aboogezi ab'enjawulo bamulombojjedde ebizibu ebisuza bannaluweero nga bakukunadde nga lumonde mu kikata omuli obulyake mu nteekateeka y'okulaakulanya emiruka eyatumibwa PDM n'ekibbattaka ekibatunuza ekikapwangekuka ebiikira ewali embwa. Keesi eriwo erikutuusa mu kamera omwami ayitibwa Kigaba Elizabeth Bukenya. Mukama wange yagoba abantu ku nsiko ya mayiro namba ofiisi z'abano zonna yazimalawo mwami Kigaba ekyusa. Keesi ey'okubiri erimanyama ezirogwe yokusense emanyama ezirogwe onalibo n'abakoba yajja onalibo mayanja yajja naye asikirwa abantu b'emanyama ezirogwe babagoba nkyanaggulo kubanga bano baseggwano abagagga bewagagga waze nnyo batulukunya abantu ab'ebibanja ne babagoba nga bwe watandika olutalo lw'okulwanyisa obuli bw'enguzi n'abantu bano tusaba bakwateko n'amaanyi. Mu kwogera kwe ensonga y'ekibbattaka Museveni kw'asimbye amakanda ono asoose na kunnyonnyola bannaluweero ebyafaayo by'ettaka n'engeri emivuyo ku lyo gye gyatandika ng'anenya abazungu abaasooka okuba mu mitambo gy'eggwanga lino. Oluvannyuma kwe kukyukira abantu n'abanenya nga bwe batakozesa bulungi buyinza bwabwe oba okulonda abakulembeza abatuufu abasobola okubalwanirira. Museveni agamba nti enkola y'okussaawo ebifo by'abakulembeza abalonde kyali kigenderere kubanga ab'ekikugu oba bayita abakozi ba gavumenti bali tebabeesiga 10 ku kinnaakyo nti emirimu basobola okugikola obulungi awatali mivuyo gyonna kwe kussaawo abalonde basobole okubatunuulira enkaliriza n'okuyiwawo omubiri ng'enjogeraeriwo kati kw'ebyo ebinyigiriza abantu baabwe. Directed by you to watch for your things. So if the policeman is involved, first of all, nobody is allowed to evict you. Nobody is allowed to okutema ko from your kibanja. Onera yewunya engeri abantu gye basobola okugobebwa ku ttaka nga ssentebe waabwe w'eggombolola kansala n'abakulembeza abalala batunula butunuzi. Ekitata muyima tekikola ki? Ebyo bizibu byonna obutafaayo bwammwe mbuulidde NRM ekyali wano. Bw'atyo nga bulijjo yeeweze naye olutalo lw'ettaka okuluyingiramu kubanga amateeka agakuuma ab'ebibanja abasinga okukijjanyizibwa ku ttaka weegali. Habat Kamoga, NTV ku ssaawa emu.